Yes, gwate kumide Projan Media TV okola omulimu gw'amaanyi nnyo era nga nnyongera okwebaza. Gwe yakatwegattako olunaku olwaleero naawe nnyongera okwebaza. Njagala okikolenga buli lunaku wabula sooka subscribing ohitinge notification button ogenda kuwosola okikola buli lunaku. Olw'ensonga notification button eyo ejja kuba ekwalatinga nti tulese story. Tulina story gye tutaddeyo abantu wammanga Zawedde Olivia webala okwekumira Projan Media TV. Sinza kuwa bebaza aba following Projan Media TV. Team Oman, Team Saudi Arabia, Team United Arab Emirates, Team USA, Team Chikoni A ne Chikoni B. Mu Chikoni B eyo nayo mukwano gwange bayita Rina webale nnyo okwekumira Projan Media TV. Projan Media TV teva ku status zo waka waffe buli kaseera oba muteeka ku status zo ow'embaga ow'emikolo yenna aba ku status zo oba otulangirako webale nnyo Rina okwekumira Projan Media TV. Team Kasokoso bali ekireka beekumirako nnyo Projan Media TV buli ka story kenteekayo ne babanga basobola okubanga ka viewinga bulungi nnyo kiba kiraga nti bafollowinga ate nnyongero bebaza n'obuwembefu bonna mu abeekumira Projan Media TV. Waliwo awo Mugerwa Wilson nkwagala nnyo omuganda wange webale okwekumira Projan Media TV. Grace Namuli okola mulimu gw'amaanyi nnyo. Waliwo Irene Kyomugisha webale nnyo okwekumira Projan Media TV. Comment zo tuzirabye era nga tukweyanza nnyo okwekumira Projan Media TV. Lero olunaku olwaleero nzize n'omukyala ndoza abasinga mu mukoye mawulire naye obula atali lwedde va mawulire kuba buli kadakiika aba akola eggulire eppya emabega kaawo mukyala Hamza oba Dr. Hamza yekennyini yagraduatinga ano ku ssettendekero Makerere ku lusozi ke bayita akasozi abakadde baffe bakayita akasozi Makerere. Yagraduatinga mu bachelors, yafuna bachelors degree mu busawo ng'era y'omu kubayiza abayita kuba yali mugezi okubeera ku government ng'okola sciences babaali basomyeko mba mu kitegeera oba gwe yali asomyeko ali Projan Media oba okitegeera bulungi nnyo nti si kyangu oteeka okuba nga osaza kimu obwongo nga kabiri tikamu osaza kimu. So Dr. Hamza yagraduatinga ng'era bamutikira bulungi. So graduation party baagitwala ku Misty Hotel era emboozi nagikuleetako byonna ebyaliyo. Ku graduation eyo speech zaali nnyingi kuba graduation yasitula abantu bangi nnyo yasitula buli kika kya mugagga era waliyo president wa bagagga kwagalana Geoffrey Kirumira. Nalabako comment ku story gye nakola ng'omu kuba following Projan Media TV yavayo naga nti oyo si mugagga talina sente zagenda teeka mu oluvannyuma lw'okusuubiza ku mukolo gwo oyo si Dr. wabula Geoffrey Kirumira oyo owa bagagga kwagalana oyo president waabe yasuubiza nti agenda bakolera wedding mawuuno. Omu kuba followers ba Projan Media TV oba following awo muganda waffe yavaayo naga nti oyo naawe oyo buloka muganda wange nkwagala nnyo yakomentinga yena webale nnyo comment eyo naye oyo buloka talina sente zagenda teekamu. So emboozi eriwo Rema Namakula ku mukolo gwe gumu yavaayo n'agamba nti Dr. Hamza amukola ki amuinspiringa mu bigambo bye biri bwe biti honey I'm so proud of you nga Rema Namakula yagezako gamba bawe I'm so proud of you webale nnyo okutuuka ku kkula lino. Oyo Rema Namakula nga agamba honey we kuba kati takyali ndooza erinnya lyakyuka takyali Hamza kati ye honey nga bwe mbimanyi mmwe eyali adeetinzeeko oba adeetinga essaawa zino mutuuka ekiseera nga mukyeyita mannya gammwe ng'omukwano gususse. Just like always I tell you Rema Namakula nga yayongeyo ng'agamba mu bigambo bye you have inspired me. Nange nina okuddayo eno enkofiira nyambadde ya kiwaani naye mu maaso awo njagala nyambale entuufu and so because of you. Bigambo bya Rema yagezaako okubanga awaaniriza baawe kuba omukwano gwali wali ng'omukwano gwo gwa ddala guli mu diguri nga ya 15 simanyi oba gyeziri. So ali mu comment box soko tuwulire Rema Namakula obwongo bukyasobola okukwata oba it is too late yo okuddayo okusoma kuba Rema Namakula yamala senior 6 tetumanyi byaddakaawo oba music yasobola okubanga yamutwala kati ye wabaddayo gwoba omwagaliza kosi ki gwalaba Projan Media alaba Projan Media TV saawa zino oba oli muwagizi wa Rema oba toli muwagizi tubuulire Rema waba wakuddayo Makerere kale tugamba ayinza okugenda Makerere oba university yonna endala wano wakati mu ggwanga kubanga universities nyingi nnyo ezisobola okubanga zaaniriza Rema. First of all Rema brand ate bagenda baletera omutiina akola business abakitegeera Rema brand abagenda kuletera abayizi abalala. So wabaddayo ayinza kukola course ki
cause kitulabe ku bantu abakulidde mu myaka bali mu music industry abazzeeyo ne basoma abalala baddayo to the lowest level eya senior 4 twalaba Geoffrey Lutaya yakola senior 4 n'abalala bangi twalaba ne gundi bamutikira luli ono wa Ronald Mayinja Ronald Mayinja naye bamutikira luli yaliko kubaki so abayimbi bangi abazze baddayo basoma Maro naye bamutikirako Spice Diana bamutikirako so Rema n'amakula wabazzeeyo abagenda kola kosi ki ate kike musuubira kuba basuubiza Dr. Musa yasuubiza omusasulira buli kika kya ssente yagambye oluvannyuma lwa bbaawo okumanga yatikiddwa naye she's inspired okudda yasome kati gwali Projan Media TV tubuulire Rema n'amakula waaba wakuddayo kusoma akole kosi ki kosi ki gy'omwagaliza ate kosi ki emujjaamu okusinza obongo mutunulidde mwebale nnyo okwekumya Projan Media TV wabula nga sinagenda soko subscribing nga nkyali wano subscribing akapesa ka subscription kali awo wansi ogende ne ohitinge notification bell wabula sigenda kwerabira kujjukiza Projan Media tetukoma kukuwa stories zoka tukwate emikolo n'embaga waka waffe namukulazeeko mu video zaffe ezimu ku stories zaffe ezimu waka waffe namukulazeeko osobola okulaba stories nosooka otubuulira oba osobola otuwa omulimu nagamba ennamba y'essimu yosobola okuweerezaako message n'enkuyunga ku WhatsApp group oba osobola ogikubako ne tuwayaawayamu ne tunyumyanyumyamu ng'ensi bw'etambula ennamba eriziyo 702 07 19 51 noti 7 noti 2 noti 7 19 51 osobola okubanga omperezaako ka message n'ongamba nti either oyagala tukole business yakwata mikolo videography tulina ne graduations abalina graduations so tutuukirira nitusobola okuba nga tutellinga yo story using our lenses wano ku Projan Media TV oba osobola okumpeezaako message ng'oyaga joininga WhatsApp group yaffe nensobola okuba nga nkuteeka bulungi nnyo ddala commentinga likinga sharinga subscribinga weebale nnyo